Bakatonda bali 12 lwe nabagambako abaalwaniranga mu nsozi oba abaakolanga emizannyo mu nsozi ze twayitanga Olympics. So bakatonda abo njagala mbabulireyo olugero olulala lwe baalina, olugero lwa Pluto. Pluto bano baabeeranga mu nsozi naye nga babeera mu bifulukwa eby'ensozi ezo, naye ng'ensozi zino tebaavangayo era baabeeranga omwo nga buli kye balya kibasanga omwo. Naye baali baabatega ekifaananyi, naye ng'ekifaananyi kino kisiige, naye nga bo baalowoozanga nti ekifaananyi kino kya ddala. Baabeeranga mu mpuku eno nga n'ekifaananyi kino batya nokisongako wadde okikwatako, kubajjukira kyenkugambe nti baakisinzanga. Okutuusa kaseera olunaku lumu omu ku bo we yafuluma empuku eno ne yeetoloola n'alaba ekiri ebweru w'empuku, n'akizuula nti ekifaananyi kino bulijjo kye balowooza nti kya ddala kyali kisiige busiizi, tekyali kituufu. Era ye yalabula banne bonna abaali mu mpuku eno, buli w'olengera oba w'owulira olutalo nga lutandise, manya nti ekituufu kyattiddwa dda. Ekituufu kye kisooka okuttibwa, obanga okyesigulira ku bintu ebigenda mu maaso n'obiraba n'obiteekako nnyo omutima n'osasamala, manya okyalina obuzibu bunene. Kuba ekisooka kye nabagaana, olaba nnyo TV, owuliriza nnyo rediyo n'amawulire agatategeerekeka. Bano abantu abatambuza ebintu bino balina ebigendererwa by'amaanyi ng'okubitegeera olina kubanga oli mubuufu oba oli muzuukufu okumanya. Kuba nabalabula ne bagamba nti bano abasajja bazannya ekintu n'okirabira ddala nga kya ddala nga kituufu ekiri, naye ng'ekituufu balina bo kye baagala okuyisaawo ekyenjawulo gwe kyotamanyi. Waliwo ebitongole bibiri, ekimu kiyitibwa Black Rock, ekirala kiyitibwa Vanguard. Gwe wenna ayagala okunoonyereza genda onoonyereze ku makampani ago. Amakampani gano ge gatwala emikutu gy'amawulire gyonna gye tulaba oba gye tuwuliriza. Ekintu kino oyinza okuba nga obadde tokimanyi, naye mu nsi eno amawulire gonna agaweerezebwa mu nsi n'ebintu byonna by'olaba, wabeerako abantu ab'enjawulo ababiteekamu gwoyinza okuyita kasunda baasi. Era nga amawulire gano gabanga bw'olaba bakitunza abatunda ekintu ekyenjawulo nga balina kye baagala okuyisaawo. Omulimu gw'amawulire gano agasinga gabeera ga propaganda, ng'ekituufu kiri nti baba tebaagala kumanyisa ekyo ekituufu ekiriwo, wabula babeera baagala olabe bo kye baagala gwe ote omanye, si ggwe ky'oyagala okumanya ekituufu nga bwe kibeera. Abantu bonna ababuufu emikutu gy'amawulire egyo egisinga baagibuuka, kuba baakizuula ne bazuuka ne bagamba akaseera kaatuyitako dda, abantu bano buli kaseera babadde nga batulaga ebintu birala, kumbe ebintu ebiriko ebituufu byanjawulo ku ebyo bye tulaba. Weebuuze muli nga ggwe nti bwe kibanga amawulire agasinga nga bwe tutera okugalaba oba abantu abasinga okugazuula balaba agamu nga ga kifere oba ga kikwangala, gwe weebuuze ebintu bimeka mu nsi bye tutamanyi ebitulimbibwa naye nga tulowooza bituufu. Gwe teweebuuza muli nti lwaki abantu abakola amateeka ensi eno geetambulirako okuva we twazaalibwa oba okuva we wazaalibwa be bantu be bamu b'olina okweyunira ng'onoonya oba oyagala eddembe lyo ng'omuntu. Akaseera kano nze nkalabanga akaseera ak'okugezesebwa, kuba ensi eno gye zeetambulira amadiini n'amagavumenti ge gabaddenga gagifuga, naye akaseera kano abantu balinga ababikkulwa amaaso okubalaga nti be mubaddenga beesigulirako oba be mubadde mulowooza nti bajja bbawa obukuumi oba nga bajja bayisa mu ngeri entuufu gye mulina okubeeramu, nabo mubeerabireko nti tebalina maanyi. Era nga olw'ensonga eyo abagagga bo baasalawo amaanyi gano bageddize olw'ensonga kuba be balina amakampani ag'amaanyi. Bano be mulabanga abatwala zi gavumenti ez'enjawulo, abagagga bano babalabanga abakozi baabwe abatalina kubasalirawo kikyakola. Abantu abafuga ebintu bino oba abatambuza ebintu bino mu nsi yonna balina enkolagana y'amaanyi ne ky'otasuubira. Era ng'abantu ffe aba bulijjo ekitubulako kiri ekintu kimu nti tetulina nkolagana na nkwatagana, ate nga bano bazzenga bakiraga lunywe nti buli kaseera ewabaawo engeri abantu gye baagala okukolaganamu Baleetawo ekintu eky'enjawulo ekisattulula enkolagana eno, abantu basobole ate okuwuguka bagende ku kintu ekirala. Nga bw'olaba ekiwojjolo bwe kibeera nga nga tekinafuuka kiwojjolo, kisooka ne kibeerako siteegi gye kigendamu ey'okubeera ekisaanyi, then ne kibanga ekifudde. So ke kaseera ako ke tulimu ensangi zino, nti ng'ebintu bikyayongera okwonooneka era nga tukyasobola okulaba ebintu ebisingawo bingi ebijja. Akaseera kano ke tulimu, abantu emitwe gibeetakula, buli muntu alowooza nti essaawa yonna olutalo lujja, ng'era bwe twali mu kaseera kali nga tulumbiddwa ekirwadde. Ekizibu ekibeera ku nkyukakyuka yonna mu nsi, wabeerawo akaseera ng'ebintu obiraba bikyuka mu mpolampola, naye ng'akaseera ako kajja tokeetegekedde, era kajja mu ngeri nti oba olaba buli kimu nga kikyukakyuka, naye nga tokkiriza oba nga olinga alabanga ebyokusaaga. Akaseera ako tuzze tukalaba bulungi era nga tukyakalabira ddala. Wabula ekyenjawulo ekibeerawo kiri nti wabeerawo abantu abamu ng'enkyukakyuka eno ebaleetera okulumwa omutwe, era mu ngeri emu oba endala nga abantu abasinga babanga abali mu mbeera nti olw'okuba nti omuntu aba amanyidde embeera gy'abadde ayitangamu, abeera alaba nga teyeetegese, kuba ojja kwesanga waliwo enkyukakyuka emu ejja okujja ekuggyeko eddembe lyo ng'omuntu. Waliwo enkyukakyuka ejja okujja ekuleetere endwadde ez'enjawulo oba ebintu by'otategeera. Abantu ffenna twebuuza ensi eno eragawa, naye ng'ekintu kiri bwe kiti: abantu baakakibwa okwebaka otulo. Mujjukira ebiseera ensi yonna bwe yaggalwawo, abantu beebaka otulo, naye akaseera kano bagenze okudda engulu okuzuukuka nga buli kimu kyonoonese. Era kano ke kaseera nga buli kimu kigenda kutandika okufuna enkyukakyuka ey'omuggundu. Teweewuunya era tolowooza nti bipya. Biyinza okuba bipya ku matu go, naye bibaddengawo. Ekyenjawulo kiri nti abantu ffe aba bulijjo tetwefiirayo kumanya bigenda mu maaso mu mawanga oba mu nsi zaffe. Ggwe wenna eyeetegereza ensonga okiraba bulabe nti wadde abantu batwalibwanga abantu abali mu kaseera ak'abantu abalwadde b'emitwe oba batamanyi bigenda mu maaso, wadde okulimbibwa kubaddenga kubaddengawo nga tetukwetegereza. Embeera ebikkirira ebintu bino byonna ebizannyibwa bye tulaba ebigenda mu maaso ebeeranga bweti nti akaseera nga waliwo ekimu ekibanga ekisangukawo, tubeere nga abafuna obutebenkevu, bwe weetegereza ekintu ekirala kibalukawo ate ng'era nakyo kya ttabbu okusinga ekibaddewo. So obweraliikirivu bubeera mu mitwe oba ku maaso g'abantu okwetoloola ensi yonna. Kyenjize mu bintu bino byonna kiri nti omuntu yenna bw'obeeranga n'eddembe lyo ng'omuntu, kyanjawulo nnyo era olina ddikwata ng'ekyatika. Ate n'ekyenjawulo ekirala nti ensi eno abantu abasinga tebanatuuka kaseera kali nga bazuukuse okumanya ebituufu ebigenda mu maaso. Ekintu kino kizannyibwa mu mbeera nti tebabeera nga baagala obeere mu kutya, ne bateekawo embeera ekulagirira engeri gy'ogenda okutambuliramu mu kutya okw'enjawulo mu nsi. Era nga kino nnyinza kikugeraageranyiza ku ngeri singa oba ng'oli muvuzi wa mmotoka ng'oyagala omuntu akulagirire ogipaakinge bulungi ewantu w'otalaba, omuteekamu obwesigwa abeere ng'akulabira ky'otalaba nga oli munda otudde. Ky'ova olaba akaseera nga bino byonna bikyabalukawo nga n'ebirala bijja, omuntu yenna olina okwebuuza nti mazima ddala ensi bwe tuti bwe tulina okubeera oba bwe twazaalibwa okubeera, naye ng'ekituufu si bwe kityo bwe kiri. Naye nga okubyewala olina okuba ng'oli muzuukufu buli kaseera okumanya ensonga ez'enjawulo ezigenda mu maaso n'obutuufu bwazo. Ate olina okubeera nga tuwuddiisibwa ebintu buli ky'olabye mu nsi eno kwe kusobola okuwangula ekirwadde ekibaddengawo kye tukubye amabega oba ekiringa ekigenda kisangukawo. Kirina okuba nga kiyigirizza abantu ebintu eby'enjawulo, naddala okuba nga ebintu bino byonna kyangu okubiraba ng'omuntu, naye ffe ng'abantu mu butonde bwaffe tulina ekizibu kimu nti twerabira mangu ebyo byonna ebiba bitutuuseeko, olw'ensonga obwongo bwaffe butereka ebintu bingi, tubanga ebisinga tetusobola kubijjukira mu bwangu. Kye nnyinza okukugamba ggwe ng'omuntu, akaseera konna ekijja okukuyamba olina okubeera nga ensigo y'ekimera, nti omuntu ne waaba agyerabidde ogisimba era esigala ekula. Abantu babeeranga abaakakibwa okugenda okwebaka. Kiringa bw'onaagenda ne weebaka mu kiro n'ogenda okuzuukuka ku makya nga by'olaba tobitegeera. Ke kaseera era abantu esangi zino ke balimu. Mubeere bulungi bantu bange, tujja kuddingana omulundi omulala.